Kumia Hajji Naduli oluvannyuma lw'okufiirwa mutabani we mu kikanga bwe kiyitirivu. Mwana mulenzi oyo abadde ayogera ebigambo bye nga tebivuma naye ngibyogera amazima nga bagandibadde. Era nga nga tubadde tufunye omukisa okuva bwe kitwogera twandigambye nti kya nnaku nnyo okulaba nti olutalo lweruweru luvidde ku mwana wa Naduli. Tebaasuubiza byonna okuzzaawo constitutional rule yaafa. Constitution ne batandika okiwagula wagulamu ebintu ebyali bigalantiinga okukyusa obukulembeze. Emyaka nkaaga kasooka twefuga tetukyusangako obukulembeze. Tenga essuubi twali tuliina mu NRM ekulwa pulezidenti weri Kaguta Museveni. N'olwekyo newankubadde omwana wa Naduli afudde ate nga n'engeri gy'afuddemu eriko question mark. Abasigaddewo twekumeekume tubeeko n'ekyamakulu kye tukola tulaba nti tukyusa gavumenti eno. Tokyasobola kukyusa gavumenti eno oyita mu kulonda. Kuno okulwana okubaddewo okwogerako ki? Kubaddewo mu kuziika. Abakulembeze babadde ba NRM ate nga balinamu ekijaasi era baswadde nnyo mu bantu kubanga kye babadde basuubira okutabulatabula oboolyawo mpatire wano omuntu omulala tekisobose abantu ne beewungulwa bulungi ne batambula.